Oluguudo lwa Masaka lumanyiddwa nnyo ng'olusinga okutwala abantu abangi nga badda mu byalo n'okuleeta ebyamaguzi mu ggwanga. Ono minisita w'ebyentambula ng'eri wamu n'ey'ebyenguudo bwe basaliddewo okuwa kampuni y'Abachina eya China Chengqing International Construction oba giyite CCIS okuzimba enguudo okuli olwa Masaka Mutukula Highway, okuddaabiriza olwa Nyendo Villa Maria n'okukola ekkubo erigenda ku balakisi y'amagye e Masaka ensimbi eziwerera ddala 6,900 n'obukadde 6,800 zezokubasasula mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025. We're having frustration. Our traders are being frustrated. There are accidents. We are losing revenue because the transportation of our goods is having challenges. Mukogerako ni minisita w'ebyentambula Jeno Katumba Wamala alaze nga bwe babadde baagala okutegeeza ku kakiiko era Paalamenti ebakkiriza okubawa omukisa guno bakole enguudo zino okusobola okuwona obubenje wamu n'omugoteko gw'ebidduka ku nguudo. Batukkirize kampani eyo ekole kubanga ffe twali tumaze okukiplaninga nga kiri mu pulaani yaffe mu myaka egyo ogwa 2025 sente ezo tujja ziteeka mu bajeti yaffe. Nekati, tetuinza kuteka gwanga kuliko meetinga nga parliament tekiriza. Kubaka tiba tutegeza, tugambi gwanga, nti onakole, tuli musasula maso. Kati parliament ilino chikiriza ukusenzira kumateka gafuga ebyenfuna. Nebyentambuza byenfuna. Mungeri ya Jeno Katumba Wamala asaiba na Masaka okulindirira ba contracta bano kubanga batandika okukola Oluguudo luno. Kaka sabana na Masaka nti bannange. Kaso mubanga sidene contractor mujamula ba ngatuse ku site ayete tugenda kolo loloka na akatunduka naka Nyendo Villa Maria akona ku deco none senyo mumanyi betwachusa emoroke neno kuiteyo atenga kati kakole dwa kuisa moto kanene katika bade konone se nena ko kali ku project yeyo tugenda kutaka ona akakuba kagena mbaraks aka kilomita 3.5. Mungeri ya Jeno Katumba Wamala ayogedde ne kaweefube okukola enguudo z'omu Kampala okugenda mu maaso. Tukakatako nga government okulongoosa enguudo ezo si lwa bagenyi ekyali kitusibiza ali ssente naye kaakati ssente twazifuna ky'ova olaba nga omulimu ogwo ogenda mu maaso tetukoze lwa bagenyi newagala tugamba nti tulinga abo omugenyi lwajja lweyere ddiiro. Abaka ku kakiiko kano balabise nga bakkiriza ekiteeso kya minisita w'ebyensimbi okusobola okuzimba enguudo zino. Bino ebijjidde ng'embeera y'enguudo mu ggwanga yeeraliikiriza naddala mu kiseera kino ng'enkuba etonnya obutasalako nga n'enguudo ezimu zitandise okugwamu.